Inside Story Uganda, real source of political updates. The board in the youth of Umaru. Nego ni yena mugamba. Kali. Kujia chimbo wa. Yebi yebi kolera. Talimu kamagulo, talimu bano. Buku jeveri, amu sente vichilebi, wavulimu. Senjobe. Mbu senjobe tukwatenda gali yawe tulibawe. Senjobe. Tukita senjobe. Tuliba siru. Tukita senjobe. Aba fere. Aba fere ba nambatia. No, nambatia. Tumuwe biafe. Nambatia ako libi. Kumala ubireta tubikebele. Nga tubikebele mututia. Biafe. Obude tusigaza butono. Takari kankupuli sebo ugundi yoy. Nti uyuka wasi. Ajia muka mpana ne bilioni yechi. Emu. Ayingi de chibuga ne bilioni yechi. Ebitano abizisa muwa. Mubanga. Wali babwa kane. Mbe mwogoroze. Kati bwatuka mu Kampala. Nagende wa medical gwa. Oni yali wa human rights. Yali wa manyu mu government. Mesa bamu kubabo bibamu kubabo ne balimba. Ne balimba aba intelligence mbu ya kulya ba IDF. Sebeni mugoba mu wandu manezisa. Zina bagenda okuniri gam ngoyo mukazo yo agenda okunyampa omukazo mukuru anyampe nga namutegeera danti bamuzanyira kubwongo obutasoma abo akati kawasa ingira mukazo akati kawasa agenda wakagwa kagwa mugamba that bank was closed yesterday the moment you take money to Chigundu you explain it agenda kuzitwala butwanze uri musajja mukuru kawasa kawasa yidi himself Nenga Chigundu alinze eki? Sent. Aha. Balumbe nyumba ya Kawasi. Ne bachekinga wonna ne batawo house galo kubasangawo. Achi wakanye Kawasi. Ba mafia. Ha Chigundu. Chigundu yenyini. Yali azirinze Kawasi na abula. Kawasi baba muko atako bwe bati ba. Unotaba manyi ba mafia bwe bakola. Kakati sente, kawasi yaziteka luda uruva. Yaziza yu mbanka. Yazivuga na zaka. Yaziwa mganda waka sujanga, bamazo kujako Chigundu. Inaye, Chigundu nga zirinze tazirava. Kawasi abuzi. Bemazi kaba mga anti ya zene bilioni yemu. Chigundu ajirindi didi. Kawasi ye kukuma. Nawe ya liye kukumi ya nariwo. Balu mbe wa kawasi. Basanga uha usigaro. Nima mutugira u. Kupanga waliwa manyinti ziri yao. Mwezi yao zile semu naduka. Iraka nkubu, bada basajja temuva manyi. Dogo lyo, pa! Sobala basajja, bane nkuli, yonkone nkukula. Mandwa ye mukuba. Gena bane bigenge mu, bane mu nyuma. Mukata mu yekomuka gali kabali. Kakati sekona ba mafia ba mwese. Kankwe sole ndala. Omwana ali wano. Nga gene maleza nga asoma amafuta. Nga asanga yo. Manyi, basamba somi nyo oyiro. Nemu na ayitawo. Owangi ya soma oyiro, aliwa mutideyo. Nivuka mwenja bata, nadaye bulaya. Wanga wali wanga ino kuniyo. Babu baba tutimu alijeri. Bema ino kuniyo mafuta wa kwa. Kuniyo. Gasoma mafuta. Kuma kuniyo. Kubaniya mubanya alamu. Mwana gasoma mafuta. Nga koma uwa. Jobless. Ndaba vile vya kerematic change. Walumbu kaba mwita mshirula. Aina first class mu environment. Aina mulimu. Mshirula. This is not tribalism. Nepotism. Mwenye nuko kilizo kunye, kwenye nyo vidoli vya kunye, vya kunye alamu, yuze mshirule Muganda. Mulaba Mugundi, ya nonya buli wa muona, nti aina first class mkiraimenti. First class, neza aina mulimu mshirule. Mwenye mbwa gana. Mwenye mbwa kabira, mwenye mbwa kabira, famileza abo talimu. This is not tribalism, this is nepotism. Diba nyankwada suffering, baku kando kuka, mizundi kukotu wani liza. Nafwa matakabie, ninyo majibie, tusuba nangwa kukumulembe inga guno. Ate fena mtuloza, fena tulidenete, teba nalia. Vena kakulopo kakono, wakiriza bako liza, niba kunyampira. Nima kunyampa kumimu wanga, ukiriza bako we. Nakati nkukanti, omwana uli. Muga, omusajja, omuwalabu, amuwa, sendi. Ya mwa milioni yesi. Bili za dola. Na hata niko kutunde nyama. Na kuata noyo. Na hivyo niti kukuba minister kwe. Kuba na kuata kulikodi. Atero ongeko. Niba mga nti haa. Tuwabu kadiru kaka. Tukuwe wali kukaguta rodi. Yotekewo abatwa.
baazi kuba ne bazimuli awo kaguta road eri luddawo ya Museveni ngaolaga ewuwe wane uwe ewakitula kakati kyebaakola ng'omwana ennyama ye gyatwala nga batali refrigeration system kukisaawa entebe ng'ewunya waali zewesitaana ng'ennyama eyonooneka kukisaawa kyennyonyi entebe baagisuula nga mukwano gwamugamba nti no ebyo mu business setbacks zibaamu nti what do you do kakati kyemba nkola kankuweereza sente endala nga bakibira ngo bali mulemeso ziisa abo bakibira ngo kolikwata ku zange ndi kulwaza enjovu ezange nga zivudde bweru waliwo omukazi wano bamuyitaani mpiima sente zaalina ez'okujja wano baali yali afunye n'abantu abagula amazzi agabimbye kuleka evictoria nemutafuna fulaadi zoba bajja ne bagasenako ne bagatwala nokofanizinotyonolyo omukazi nebamukuba ne mukalulu we have a lot of money ezaliyambye eggwanga lino zirina kuba zaabwe nga gwe olikidoli bakiniyamu kakati omuvubuka nebamulemesa sente ziyingiza omuvubuka omusajja kyava amukwata muwala yajja ewange nemugamba nti nanyumiza tewali atalinya wange nebambasada buno obutambi buno obuliko okusokoola abantu okutta abaana 15 buli kwembase ne bwanzita ejjoko olunaku lumu liri mufumu kinyinyolutwe bali mukwano abaana beyakuzanga amulan ejjoko lyo kinyinyolutwe noyo omulamu we gwe yaleeta okuwamba amalwaliro nenabulege yayongezangayo covid ataliyo baleme genda heboy came back noli omusajja nankubira esimu naga nti mukwano gwomuweereza because people know you are trusted nekumukolo gwamuhoozi e Masaka nasanzeko omusajja naga nti you are trusted one of most trusted Ugandans our fought for people yes nabadengaa byakulimba somebody from Australian embassy eri mu Australia yalangami naga nti you see can you come to Australia we have a project we want to put in Uganda naye gwe tukulaba ku social media omusajja yali agenda okukola inland port emalaba yampite mumbasa naga sikyadda bansabye $5,000,000 oba banzite eza dola nabambulira abafere bawano batukoze bubi nyo muhoozi ajje omufere adduke omufere muhoozi yasobola okukwata ku bafere banoomuvubuka bwanyinyonyola nenjogera n'omuwalabu mugenyama yibagisudde mafias in uganda playthe politics nakwata sente emiliyoni endala eki emu nagimuweereza bakibira ngo nebamugano gisa mbwe bakola buli sente nkibira kolikwata kuzangerwaoli nja kugala enyo nebamulemesa okuziyingiza kati nebamugamba gurupu yemu eyakibirangu nemugamba ndino watido banga asasudde ffe bakyembazi balooya ekyo kikkirizibwa nakwata emiliyoni nabanga gisasudde prominent lawyers mukampu mu uganda muno nebaga tukuliyako dola emitwalo emeka 10 omwana nakkiriza nagenda nebamuwa 9 nageteka mu brief case abakitadde mu brief case katonda amuyamba avaawo agenze makeri okulaba mu neyasanga bausigali bamusi who knew where the money ntimayimu sente munju eno mubazibayo munyumba namugamba wawona nga sente zabano zikwatako bamafiya bana batemu abayitiriu ani nkugambye bamulemeseze woziyesa tiimu yabakibiranga emugamba the only way of bringing this money into uganda is not lacking funds there are many people Museveni made oyo mukazi mpiima omulundi ogwo bamukuba mukalirwe waabwe nabagamba nti the gold mine esinga obunene mu uganda eri eugindi sikayunga banewaddako kyekyatisa akasajja kano ate bagano gidiikira liiga nankabirwa gidiikira liiga yeragesi gold mine eri mukibira ate ali kumpibwa ati gold bana abasajja mbamanyinaye nina eddogo nabafunira eddogoti limandwa galubindi ajja neregemu nja mutambuliza ku kakaali kabalemu kizunza lutwe bajja kuttamu teyatta omwana wange naye omwana we bwalituka ku myaka egyo nga naye mutta bakuba omwana ngaamanyo bakolaki kakati omwana sente bazitwala oyo nseggona byatamanyi
you are dealing with abasajja b'otomanyi bebazimuwadde ne bamwembalasinga oba nebwaba yazijye wa mukozi era bano baba bamanyi nze ntunu mulabanga abawogera tewali neeno bayinayo nalaba omusajja ajjo ng'atudde ne munne ne bawogera n'amasimu ne mu bitongole bya cyber intelligence bayinamu abantu eno gavumenti mpambi nze nsobola okusurvivinga mu uganda wanagisobola n'ababe babakwata kugambye n'abamuhoozi babamunizalinga era omusajja yabagambye ng'agamba mpuuga banyumya the only credible person muhoozi has is mirundi abalala bonna tebali tumuli tebalina kyebabatyamu bakabanda bani yabogedde yabagambye ababali basente the only credible person nzijonakonzi bayantabaala toyinza kununa famiry yange singa nali nva mu famiry enjavu obutwe mirundi etaano gwemukulutamalesente alina kuzijoana lwizonzoera amazzi mu famiry yange mweziri wehave money where we produce highly intelligent people abali ebweru nawona temutuniyamu bwe mutyo zinogana okuniyamu omuko okuniyamu baali tebayina bavaawa batubaolie bana batuniyamu famiry kimwe bava alioke batuniyemu batunyalemu mbutumuja kumuleka afe he must die he must come on nalaba dokita byaluhanga oyo ali mu bondi police pathologist ng'agamba omusajja but why don't you allow this man mwenda n'abagaa nti omusajja akuzaaba no he must come on of his knees tulindabakogwe njagala bajja kutegula ajja kutegula ajja kuba ebigenga ajja kugira mu kagaali k'abalema akube poliyo bukyani akati yani ku munyangu bajja kutegula ne negotiations balumba emandwa bano bakazi ababiri bajja kunyampulukuka kanyampiso buli gwabeera omukazi omunene ejjakondimujemu omukazi we mujemu obujoza bwe yaliwo wano mumaaso gamu buli eyaliwo mumaaso ga museveni ajja kunyampulukuka ajja kufa mubi omukazi omukadde kabuli eri akomuli enaku 14 nalyoka akoma okuniya ku bantu akatola bano bakamiliyoni batta omuntu nekibagamba dde babadde bakamiliyoni batta omuntu nebabiyita byakuzanya eka 47 yafa ati kati ngaweebuuza mukamiliyoni agenda kufa mutegule mutegule mu famiry eri gyemwaza okuyimba kyakitalo nnyo eka 47 yafa atya mulimu famiry ziteniyebwamu ngezaffe gwefungula enyuma oba olimuko oba oli kizunza mutwe nfungulirako enyuma olabe onye ku mandwa okateera mandwa ndinyinesiza akayukali bakaliijo kasite mandwa ebeza emyaka 9 baneeri kujja muno bada nolumwe omanye nti aba abaana abo kizunza lutwe ayinza okulumu envunza ne mukama ezimuluma kumuddala kizunza lutwe ugambye nti bano bakamiliyoni bateegule omwana gwe battabaali batta waaki bakanyama bakamiliyoni basse omuntu pe mwalumbu afaanana nze upe nemumulewo kamba buulire naye ensi eno singa teyali muddogo singa etambula nze high sympathies with banyankole abanyankole tebamu kyebayita ddogo omuganda ate abaganda basinga balimba tebabiina naye byange bya dipo walaba omusawo omuganda anyirira walaba nze njogera nti mbi bitabaale bakuwana nekalubindi zooni yedde ku bantu bangi bukyonia kati owumuziza bukyonia kizunza lutwe ekyakuleeta ewaffe ote omwana nge mukole mutya ajjako bwejakemu nkusuula eddalu kasajjagulyes ate bagalikirakoalina okukola compensation there should be an inquiry byebononye ku nyanja tabimanyi enyanja bagireeta kubba mpuuta muni yampuuta ani abadde commander operation yeyo ensimumanyi ali documented people know him was Museveni on Mars people have been complaining nabagamba miss mafia misuses Museveni's directives to contrary is done everywhere mugana okuvuba obubi nemukolaki
emyezi mukaga muvubira emyaka makumi abiri musibe emyezi mukaga ebyennyanja nebikula banu banu bayagala mputa emputa nebakuba abantu amasasi mu nyanja nga bana batwala badabadaza kanakavuba obukulo kano mukakalaganakasagwe baali bagenda kati mpula nekiyumba kiyimba yasirika nolifirise bakagunde nabawulira boogera nti fetukalinakatewaligwekyojakuwangula Lutamaguzanga enda kubaka kuyisene nagishimunyu. People don't know, many people didn't know that I'm the one. Kupa ni jampula mpula ni ninyure mwege wange, mpula ni mkulaji. Na ye, umusaji alianyumia. Baku watu umuanda we mnyanja. Nga baka ntiafuwa kwa nyanja butu. Nipa musaza umulambu, nipa kusaza yingi ni yeri atu. Muzei doesn't know. People have been complaining. Na chibaka you were stupid. Ebintu byonna bino bijja kukolebwa wansi wa muhoozi biterere. Museveni has good ideas, he has no disciples. Omukubwa atuniyamu nga tusigalawo. Museveni ayina yali amwogeredde nga nze. Yankuba kironga mupi wankoko nti nkomewo okukolere. Omukanyemu emisango gyaddemu aniyemu. Ngende ku bwa adivayiza gwe baliyo mpadde ya bwa adivayiza. Ntule yange bw'ogisuula omugabo gwe ente yange negirese mu katale ka mubuulo. Ongamba 25,000 geddeyo waliwo anagikuleze embuzi gisibe watali muddo kabe bagitwale. Kagati gwe nkubuulira nti abo abasajja abali ku nyanja kye bakoze and they are stupid. Why? Okumanya abasajja abo basiru nga basiru nnyo. Ate mukutta ebyennyanja ebito tubiwadde amasomero kitegeeza biriibwa. Naye n'olabi kisajja n'ogaana ekino nnyina waakyo yakiyisa mu nnyuma. Kakati bo bandi bitaddewo. Wali olabye nga bakutte abantu bonna be bakwata ne ayivole. Bawukya mwokye. Bagwokya bwokya. N'obwennyanja bandi bwokyeza. Yes. Tukutte ebyennyanja bito tubiwadde amasomero. Babigabira n'abasirikale. Nnyoko yakuyisa mu nnyuma. Babigabira n'abasirikale. Toyinza kubanga wayita mu bukazi. Bwannyoko ng'okola ebintu ebyo. Then oba biriibwa. Bwati. Naye kino bakijjawa ekitaliibwa atoki muganda ebisajja bino how do you know nti byonna abigabidde essomero nekibeera kizunzintu bagenda batta bagenda kubatta abeeganye agabadde ku nnyanja agatta abantu nga gamanyiddwa gaawo muli bafu. Muli bafu muduke ate mulina na passport bakozesa bisiru kati ekyokubiri the Congolese want younger fish n'abazungu baagala nyamanto enyana egula sente enyama y'ebisolo ebito genda mu Sheraton nyingi erimu kyobola nabana basokola abantu batta abakazi abazaala placenta bagitunda is very nutritious. Is umwana wewe mabigaba mungu kinyenya rutwe ani yabagamba kinyenya rutwe mubuze kinyenya rutwe akuburiye abasokozi oba purase abana abakazi bari batuse makumi ya president kino yange ne bamuta yakirabinga kati kyetagisa anti kugambya abataka ti ya umula akajoza abantu kati agawo akawanya abantu abatu atite kaina passport kaina sendi when you go to Juba oja kulaba ndi wenyanja bwa bulinga bisota yes bali ya wenyanja buto tilapia eri mu fresh water ya Lake Victoria eyingege jola emputa banosi kolia bebajukola bali bakoze project nyingi mbara sasa ngeliansiri mbara sasa wajira bako nakusulira nga buli kyali kinyanga kimyofu obote yali abalesi abanosi kolia bebali timputa simon shona mabadaji simana abajagala abachaina sibe bajukola edda bali tangu bwenyanja muno wa world food program mwabiranga mu bwenyanja nga butono abo abalasha nabachi bati mukene wayo nengo ganti emputa abanosi kolia bebajukola bakola nkole
ebibaji abanosi korea empuuta yolabe era yali abaganda bagitanga sabulenyi lyerinnya erya nyina wobuti nti nyina wobuti yali mukazi munene abaganda ne bamutuuma sabulenyi sabulenyi yatisa abantu wenona abasajja bakawadde bazanya omuzanyo gwempuuta ne babatta nga bavuma mwe abaganda bavuma nabagambye nti abaganda mukuvuma abaganda bwakuvuma tomutegeera akuvumira mu lugero oganda bwaba wamukyalidde nakuwa ekifuba kyenkobo oli mwana abakujereze alina kuwaki anti omwana yali ekifuba kyenkoko temulimu magumba fe nyama tugitegeera n'enyama gye bakuwadde ewantu ogitegeera nti bano banjereze kati omuganda avuma omuganda nabagambye nti omukazi omuganda nga yanyize olubuto alufuna ku houseboard kubanga bwalufuna ku kwezi tojja kutegeera nti akoze eki jajja nali e Masaka nensirika bwe nti nagenda okulanga sempijja ze jajja otudde wano nze sigenda mu bantu abo nti ŋende mbalamukayigulayeka gwe nalamusa atanyiridde nanga mirundi have a date ula namuwandikako akatabo tujja kasoma wano kayigula ze Black Smith engeri Museveni gyemusasulamu ngaamaze okumulwanira kaddu olwomuko betaaga okutwala switch cameras bazitwale era kayigula namugamba kasaba nazitwale namusanga ekasagamu kasananyinisi anatwala switch cameras nga nkya bakuta gwina okubeeramba baba tute gwembwa obeera ku musaala embwa singa tubeera ku musaala singa tuwambala amasuuti gasinga tuwambala zino engatta enno nga twegira ku musaala enswaswa twasaliwa fe twazaliwa n'olufuno tetuyinza okuniibwa omulwa 1.7 batuniyemu n'olwekyo kyenkubuulidde okitegedde kyenkugambye nti Museveni ateekeyo inquiry ku nnyanja violations ezibadde bajja kwewuunya bannamwandu abali ku nnyanja bannamwandu bamulekwa bali ku nnyanja Museveni nabagambye nti Museveni bw'aliwummula nadda ku bbali n'alaba ebikoleddwa gavumenti yajja gyegaana nti yaliyo.